Ugandan lifestyle. Nze waswa Emmanuel muli mutya. Mwebala kadde ke mutwa, mwebala kutugoberera, mwebala kusubscribing, kusharinga, kulikinga byonna bye mukola. Akawungezi kolwa lero. Polisi ya Uganda evuddeyo ne mu luzungu tukiyita refuting. Evuddeyo ne sambajja ensonga zonna ezibadde zigisibwako. Jukira wakende kumacha wabadeo ebifanani bia Nubian Li ne Edi Mutwe. Echa Nubia, echibade chigambi wati cha Nubian Li. Sima nima wikulu aso chiba lagaka katini. Walifanwile chisasene chomsaja alikubiuma oksijeni. Ngalikone vipande jikumutwe. Abantu weda chibaga mwanti cha Nubian Li. Wabago mita alibu Kenya. Polisi ya fude nega wati chifana necho si cha Nubian Li. Chifana ni cha msaja yali mufuzi wa tax. Amanyikidwa nga Baker Kato Lugowa ndo za gemanya gensomye nabanga yali yakubwe chasi sosi Nubian Li era kino kiwalirizidwa polisi akaongeza ko lwalero okufuluma ebifaanani ebi latest ebiraga Nubian Li nga bwafaanana nebiraga Edi Mutwe nga bwafaanana jukira okufa ku macho bidda abantu abisinganya nti ba comrades zabo bali mukutulugunyizibwa bwafulumizibwa kebwe bakubwe mboko. Nemo speech ya Bobi Wine chagulanyi abyogeddeko kao na agama antipa nabwe tebalabika. Nemo nkambi ya masaka baya udwa kubwa nabwe. Ndila Nubian Li ni Edi Mutwe ni Dani Majiki. Baba de baya udwa nga tebala tebali kutimu eri ya bantu ejenda. Na ye polisi egame tebali mumbeda nuji. Teri yaba kuteko kubwa kubaya doru yi. Teri yaba chakaranyiza ya doba kolongo lako. Ede ni agama antipa nevi itingana kumikudu ya social media. Ebira ganti Edi Mutwe nendo bya ndiba limumbera ambi mbobiri feke okusinzira ku police ebinebe nebisiza ku mikutu jayo ejja Twitter handle Facebook ne walawe isama olile okubanga tuka ku mwandu lefani byensubira wiki fiata de byo mulabako bye bifanani ebye bipya ebiri latest ebigeza okubanga binyonyola embera abakulu bano ababiri gye balimu kale no nze wa Swa Emmanuel okubanga tukutuusako bino bena. Bano bona bona bakwatibwa eri kalangala ndoza zaina kuzomeza makumi asatu lwe bakwatibwa bali bagenze kuwenja kalulu ne bote basobola kudda Kampala ate Kyagulanyi Center mu principal yatikibwa mu nnyonyi eyamukomyawo paka mu makage emagere bano bo ne batwalibwa mu kkomera banja benja olwo batwalibwa okwali abawagizi saako ne bannaffe abakameramen banakuba bannamawulire bonna batwalibwa era ne bakwatibwa bali mu ddubi ya Masaka. Ngarchali nako nokola processi yokuba yimbulege na maso kubanga Bobo ina tugamba da nti banamateka ba NUP bagenda maso nokubanga brown ya ba communities banu at the same time nekumukutu ya social media ejenja uru gundi ezenja uru you know tuzita tia campaigns is a free you free Ugandans free the 90 Ugandans maybe dela bibatado bigenda maso nokubanga biteka tensioni nokulaga bana Uganda ndi babanja abantu abechenda aba kwatibwa polisi bino bino nabili mu ministry campaign tezige na maso na baga campaign za runo zibu nyo zili full of tense ngabo chulida nze wa Swa Emmanuel webale nyo okumanga otugoberera.